Kadaama Phoebe Musimbi yeefuze ekibanja kya TikTok era nga wetwogerera bakadaama Abannayuganda n'abamu Abannakenya batandise okuba nga beekokkola mwana muwala ono. Kiteeberezebwa aliŋŋanga gwe baakuba empiso ey'okukola ennyo nga tokoowa. Abafirisuuti abo balina empiso ze bateera okukuba abakozi baabwe nga ne wookola otya tokoowa. Bo nga bo baganyulwamu nti osobola okukola nga tokoowa ng'ate tolina wakuluma wowulira nti wano wannuma oba omugongo gunnuma. Naye ate gwe empisa eyo weekwafekitingira we wano nti kangeza wobanga obadde ku ddongo ng'okola non-stop bw'okomawo e Uganda oba n'oddayo mu nsi yo n'oba ng'omubiri tegukyakola nga bwe gubadde gukola mukwano osobola okufa. Mu myezi emitono ddala osobola okufa. Kati bakadaama Abannayuganda n'Abannakenya abamu bali mu kukaabira mu comment section bagamba bannange twajiddwa omusontwa gw'omwana. Bakadaama abamu bali mu comment section bakaaba amaziga bagamba bakama baabwe batandise okufolowinga ono omuwala era nga kati bali ku kazito kubanga babbosi baabwe mbu baagala bakole nga Kadaama ono bw'akola. Kyokka Phoebe alaga si waakuddiriza era alaga ye nti ekyamutwala kukola temumubuulira ekyamutwala kukola. Empisa eno munnange basobola ogikkuba nga tomanyi. Boosi ayinza okukulimbalimba n'akugamba waliwo empiso gye njagala bakkube oba oluusi olwaddemu ne bakkuba empiso gwe n'owooza nti empiso gye bakkuba ye ya bulijjo. Mukwano ogenda okutandika olaba ng'okola emirimu nga tokyakoowa. Ono omukyala aliŋŋanga gwe baakuba empisa eyo. Ekisooka kya byonna bw'otira omukyala ono bannange she is not fine. Omubiri gwe teguliimu bulamu. Mumutunuulire mu maaso. Omukyala ono omubiri teguliimu bulamu. Naye ye kyakola alaga akyagala era abareplyinga n'abagamba nze najja kukola. Nze mmanyi ennaku yange naye omanye ennaku yo naye. Tulinda few moment later omukyala ono we baba nga baamukuba empiso mukkirize tugaane mulinde few moment later ng'amaze okudda e Kenya omubiri guwumuddemu takyakolera ku pace nga gy'abadde akolerako. Okuleka nga tebaamukuba mpiso munnange yeesiimye Mukama yamuwa amaanyi yamuwa omubiri omugumu amagumba g'alina naye bwe kiba nga si kyekyo nga baamukuba mpiso mulinde ekinaddirira. Nze nabagambye guno omuziina gwatujiridde. Nze nabagambye ekisooka vidiyo ze zaagoyinze vairo. Aye tezikyatambulira nnyo mbafirika ziri mu bafirisuuti zizunga zidde eno bwe zidde eri. Okitegeera? Ezo ziwadroopu abaziteekayo baba basajja nga 3-4. Omwana wuuyo ali mu jjeebigiika. Mbadde wano nga ndaba omuwala azungatana bwadde no bwadde eri. Nze ŋŋenda mu mwaka. Siziseetulangako n'okuyisaako obuyisa mu ndoomu kintwalira obudde nze ndi mukoowu ŋŋenza okulaba ng'agwirana yalla shufi hatha shagara sowi kwaye staratibu ne mugaawo wena shagara n'agamba hatha sowi 100 mugaawo sowi 100 nanga ayiwa nti mushikira leshi mbu buli lunaku beera ng'olinnye eddaala owalampe osimule eri waggulu. Okiwulidde ne mugamba hatha shagara oyo Kadaama afuna salary mungi. Hatha Kadaama sowi kithiru salary kithiru lazima. Ne bambuuza kemu ne mbagamba 5 million buli mwezi. Ne mbagamba nange mbisobola obbikola mbimanyi obbikola naye 5 million buli mwezi nti fifulus jibu ana badeni ana sobi taratibu ntebuka. Nagamba la mafi hadha haram hadha fulus kidina mgaya iwa lazim sugar kwais lazim sugar kwais badeni fulus yiji kitiru sa ne balyoka banvaako naye kati nsasidde omwana ali mu kiyumba
omwana omupye yakajjanga mukama wa followinga gunene omuzimongole nga tasobola kweyogerako mukazi wa tolaba mukazi kutta mirimu nga gunene omuzimongole gwatujiridde omwana alinga gwe bawendudde buli wamu comment section ejjuddemu bawalabu ejjuddemu bachina omwana yekozesa ebinyiiza nyuma n'omusanga eyo n'omubamuko ku mpizi yeza blue black era nze bannange ensaasidde bannyokaama olaba mukazi kuvuga kabuzi kabalaasi kaliga kamenke kachima kyokka video zagenze ne zigoyinga viral ate kati comment section webanga yabawalabu mwe zigenda otandikira okutambulira nga videos ze ate alumanyi amanyi n'okubaddamu bwe bakiwanako nakyo nga kireegulaagamwa kina Kenya mutunulira gunene omuzimu singa nno kiba kikyali awo nga kyesisaasisa ne kikutuka lumu nedda munansonyiwa okwogera obubi olaba kati oyo omuwala nga bw'omulaba tosobola kumusanga mu kyumba n'akulekera emirembe abo boolaba nga bakuteera sitiiru mu mmere n'akwata ku Rolex n'amuyiwa mu kyayi abo boolaba nga beefuula abakola ennyo olowooza basobola okumuzzaako oyo omukozi n'atamutta omwana asobola okusitula bw'atyo wadduropu ennene engazi bw'etyo bwawalampa emiti bwayera enzija bwakuuta ekkubo bwagenda eno bwajjayo TV bwazisitula bwakola ati bwasimula olujja n'ekisiimula yese ekisiimula twali tukisimuzaako olujja naye oyo omwana kyetaaga n'aba nga akola n'akutuka lumu oba kale ne waba takutuse kuba nnyinza okuba nkozesezza olulimi lumu n'asirika n'asigala nga ssa n'asirika bw'atyo n'abeerawo ng'ekiwuduwudu kuba bwebuuza ekimukozesa emirimu bw'atyo kubanga tayagala kumuzzaako kuba ate n'ennyumba gyendaba gyakolamu erabika nnene nnyumba nga zinnene bweti zinene ennyumba ze baakazimba fashion empya nze omuntu eyakolako part time nzimanyi nsobola okuzitegeera nti kati ennyumba oyo omuwala gyalimu nnene okiwulidde ekintu ekyo bwe mumulangamu kutuuka emigongo mwebaka ne muyitira nga mutandika okuleekanira abantu ba gavumenti zeewammwe mukola ziibaka n'abanampaani gabanampaani simanyi kabampaani oyo omwana tosobola kukola naye mu kiyumba n'atakucunya olaba asitula wadduropu eyo asobola okutuga n'akunyiga omumiro w'ekicwi n'akuteeka ye kennyini n'akusuula mu kiveera kya zubaala n'akufulumya n'akusuula mu kasasiro bannange yeekozesa ebitama yeetaaga okusanga n'omupacula empi n'omusiba emikono n'omusibira mu luumu omwezi mulamba n'atulako wansi kati oyo ne bamuleetamu omukozi oyo omwana asobola okunyiga omumiro n'akuteeka mu bikundi bya zubala n'akusuula eyo olaba ne bannakenya banne bali mu complaini nga kati wekimala nga kisirika lumu nga batandika gundi afiiridde ku ddungu naye nga bano basiima maama baba bakuwa ssente mmeka kati ekiyumba ayinza okuba akola kagenderere nga omuseza ng'anaakola ki ng'agenda ne balyoka baleetawo omukozi omulala okolawo lunaku lumu olaba boosi kukyusa bakozi mwezi gumu n'akukyusa myezi 2 n'akutikka asinze okukolawo mwezi wiiki 2 nnaku 2 ng'ogwo omuzimongole gwayonoona omuntu banaye mukwano nsinye banange onsina njokendayo banene abajja balebettuka nga balina leberebe z'emimwa mbutaali shufi hadha shagala sowi kwa taratibu nembabuuza ssente mmeka hadha lazimu sowi shuguri kitiru lazimu fulusi kitiru nentandika kweyogerako kati saasira omwana ayi akajja nga gakamage gagufolowinga gunene omuzimongole gw'omuwala ye lwaki tegugwa ne gumenyeko ekifuba ne gusooka ne gutuulako ko wansi
bannanga nnyiiza ebyo byejja byepapaalukana weyeepapaalukanye ne weyeepapaalukanye eri bwe yeesituza bino kinyuma n'asooka n'akubawo olugongo olwo n'atuulako wansi kubanga kati abaana bangi bagenda kugwa mu trouble. Abamu ku bo bajja na kubatikka babazzeeyo mu nsi zaabwe nga balowooza mbu tebaagala kukola. Bayinza saagala muntu yeekozaakoza bya kifakkini shit. Mbu yakola nnyo. Takwerese ekkubo mbukula okubanga FBM ayera ekkubo. No. Emirimu nga bw'obadde ogikola okuva lwe wayingira ekiyumba sigala nga bw'otyo bw'ogikola. So, nze kyo kye nnyinza okubagamba bamikwano. Sembyayo akalango kano bamikwano okutandika ne January wiiki esooka ngenda kuba nga ntambula okuba nga nnambula ku baana b'abankuba kyeyo. Abaana bali mu holiday tukozese chance eno. Oyagala kusurprisingako baana bo, oyagala kubeebaza baasomye bulungi obakolereko ka surprise, mukwano ntuukirira ongambe Maggie mu holiday eno njagala ogende munnange ontuukireko eri abaana bange tubakolereko ka surprise tubeebazeeko n'okusoma. Oba oyagala kwebaza oba kusiima omuntu yakulabirira abaana bo. Mukwano ntuukirira holiday wendi. Njagadde nkikole mu holiday ng'abaana bali waka. Si kutuuka ne bagamba atali ku ssomero. So holiday ngenda kutambula okutandika January tusiime abantu abalabirira abaana baffe ate n'abaana baffe tubakoleyo ka surprise. Ntuukirira gwena nkuba kyeyo nga walyetaaze okubanga ngenda nkyalireko abaana bo. Video eno wona weekusanze oba ekusanze wano ku YouTube mukwano commenting awo nja kuba nkuwa enamba yange. Ate webe kusanze ku Facebook oba ku TikTok jangu mu kabox kange tubeere nga twogera. Gwe tofaayo abaana bo bali ludda bali Masaka bali Jinja bali Mbalala nze ndi ready ngenda kutuukayo ewali abaana bo. Twagala kusanyusa abantu oba abaagalwa baffe kubasanyusaako kubasiima maama taata kojja omuntu yenna ne wanaaba ng'oyagala kusiima boyfriend wo ng'oyagala kumusiima mukwano ntuukirira nze nja kuba nga ntuuka eri boyfriend wo tube nga tumusiima ku ebyo byakoze. Olina omuntu gwe wagamba munnange njagala onkolere ABCD n'omuweereza ssente. Oyagala okukakasa ng'ekintu ekyo yakikola okirabeko nti ddala yakikola. Nze wendi ngenda kubanga ntuukayo mu bifo ebyo wonna. Mukama abankumire nnyo atakumira mpeera tujja kubanga tusinkana mu videos eziddako. Mweraba.